Mbalamusizza nnyo abooluganda mwenna. Olwaliro lwe lw'omukaaga mu wiiki esooka mu gw'amatuuka. Katuwulirize era twebuulirire ku kigambo kya Katonda eky'olwaleero. Ebigambo by'Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Matayo omutwe ogw'omwenda olunyiriri olw'asatu mu ettaano okutuuka ku mutwe ogw'ekkumi olunyiriri olusooka n'olunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lw'omunaana. Mu budde buli Yesu n'agenda ng'alambula ebibuga byonna n'ebyalo ng'ayigiriza mu sinagoga zaabwe era ng'alangirira evvanjiri ey'obwakabaka era ng'awonya buli buyongobivu na buli bulwadde bwonna. Naye bwe yalaba abantu enkumu ne bamukwasa ekisa kuba baali bakabiriddwa nga bagalamidde ng'endiga ezitaliiko musumba. N'alyoka agamba abayigirizwa be nti, "Wamma ggwe ebikungulwa bingi, naye abakunguzi be batono. Musabe nno nannyini bikungulwa asindika abakozi mu bikungulwa bye." Olwatuuka n'ayita abayigirizwa be ekkumi n'ababiri n'abawa obuyinza ku myoyo emigwagwa bagigobe era bawonyenga buli buyongobevu na buli bulwadde. Mugendere ddala eri endiga ezaabula ez'omu nju ya Isirayiri. Bwe mugenda mubawulire nti obwakabaka obw'omu ggulu busembedde. Abalwadde mubawonyenga, abafu mubazuukizenga, abagenge mubalongoosenga, amasitaani mugagobenga. Kye mwaweebwa obuweebwa nammwe mukiwenga buwi. Eno y'evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Abooluganda, katulowooze ku bigambo bino. Obwakabaka bwa Katonda bubasemberedde. Yesu yayita abayigirizwa be kkumi n'ababiri n'abawa obuyinza ku myoyo emigwagwa bagigobe era bawonye buli buyongobevu na buli bulwadde. Yesu yabagamba babuulire abantu nti obwakabaka bwa Katonda bubasemberedde. Yesu kennyini ng'atandika obutume bwe mu nsi bw'atyo naye bwe yagamba abantu. Obwakabaka bwa Katonda bubasemberedde. Waliwo obubonero obulaga obwakabaka Yesu bwe yakola. Yagobanga amasitaani, yawonyanga abalwadde, yazuukizanga abafu. Kubanga mu bwakabaka sitaani talina kifo. Mu bwakabaka abantu tebalwala. Mu bwakabaka abantu tebafa. Obwakabaka bwa Kristo, Kristo kabaka bwatandika ku nsi, bugenda bukula bufuuke obw'omu ggulu. Abaabeeranga ku nsi kati abatuukirivu ba Katonda be baafuuka ab'omu ggulu. Omulanzi Isaaya agambye nti, "Mwe abantu temuliddayo kuwooba, omuyigiriza muli mulaba
n'amaaso gammwe gennyini. Mu bwakabaka bwa Kristo buno, obwakabaka obw'omu ggulu, obwakabaka obutaggwaawo, tulibeera ne Katonda wamu n'abatuukire emirembe gyonna. Omukama alibeera mu mwe.